these people were drunk and they were very provocative. One of them asked me in Nyankole how I could end up marrying a traitor of Muganda as if I'd never saw Nyankole to marry. Yes, nyinimu watabadde agayaye agabbi agatemu gasobodde ate okuyingirira Babi Kyagulanyi Itungu. Bwakutotolera bye yayiseemu wamma ggwe kiru kibadde kirooto kya ntiisa. Naye kakati Munnayuganda bayeebuuza, omuntu ne mulumba ewuwe talina kyabakoze, ne mwonoona ebintu byateekamu obutitimbe bw'ensimbi, oba ebeera nnuggu nti lwakuba mwe muli baavu nga mwagala omuntu oyo ate mumuze mu bwavu ekitasobola kusoboka. Bobi Wine kati ssente z'ayina zijja kulabirira n'abazzukulu be. Kakati gw'okuba ng'oyingidde amaka ge n'oyonoona enzigi ze, n'obba zi laptops, n'obba zi power bank, n'obba zi computer, n'obba n'amasimu n'ogatwala, n'olumba Bobi Wine amaka ge, kyokka waliyo ekitonde ekikyala ekitalina nage ekiteesobola kale. Babi Kyagulanyi atotodde bye yayiseemu ekiro oluvannyuma lw'abazigu okumuyingirira, nga bano abazigu si balala, kigambibwa nti babadde ba security ababadde mu ngoye eza uniform n'ezitali za uniform, ebitongole eby'enjawulo. Babi Kyagulanyi agamba nti abantu nga 40 be babadde mu ddiiro nga balumbye civilian atalina wadde kaso. Okitegeera ekintu ekyo. Bingi bye baakoze sisobola bitotola, naye ng'embeera gye yayiseemu kibadde kirooto kya ntiisa. Babadde mu ddiiro wali bannaddiini we baatuula nga boogera ku nsonga y'emirembe n'okusaba. Okitegeera. Naye abantu bano kumanya tebalina nsonyi, ebikolwa byonna bye baakoze babikoledde mu ddiiro bannaddiini we baatuula nga basaba omukisa. Kati simanyi ku mukisa n'ekikolimo kiki kye baafulumye nakyo, naye nga embeera bw'etyo bwe yabadde. Ebadde mbeera ya ntiisa nnyo, mbu baayingidde nga babuuza abaana gye bali. Ne Munnayuganda atamanyi bya intelligence akimanyi bulungi nti abaana ba Kyagulanyi Ssentamu tebali mu ggwanga. Ne Munnayuganda tali mujaasi akitegeera bulungi nti Kyagulanyi Ssentamu abaana be bali bweru. Kakati neebuuza bano babadde bamubuuza ebibuuzo ebyo nga banoonya baana abo kubakozesa ki? Abaana bakyali bato, naye n'obabuuza oba olina intention ky'okubuuza abaana ba Kyagulanyi. Ne babuuza Kyagulanyi gy'ali, omukyala n'abagamba nti nange simanyi. Kubanga Kyagulanyi bwe yafuluma enju oluvannyuma lw'abasirikale okuyingira amaka nga tebaweereddwa bbaluwa, abamu ne babuuka n'ebikomera, Kyagulanyi n'afuluma, n'essaawa eno tewali amanyi waali. Kyova olaba gavumenti emunoonya kabi kabi, oba abasirikale bamunoonya kabi kabi. Kakati we twogerera Babi Kyagulanyi ali mu ddwaliro olw'ensonga nti bamuyisizza bubi, bamukubye, bamutuze, Katonda yekka ye yasaasidde, ne bamwambula n'okumwambula to an extent nti abadde bwereere. Abamu ne bakwatibwa n'ensonyi okulaba obwereere bw'omukyala. So eyo embeera mwe tuli nga Bannayuganda, era Katonda yekka yayinza otutaasa embeera eno ne tugivuunuka. Naye eggwanga lye tulimu kati wenjogerera, eggwanga lye tulimu lino, wenjogerera eggwanga lya military, kubanga buli kati ekikolebwa kyeraga lwatu nti lino eggwanga it is a military government. Yes, okusinziira ku what is happening. Kati nno twalabye ku kibanja kya Kyagulanyi Ssentamu ng'ataddeyo video nga mukyala we ayogera what happened. Era mukyala we yamuggumiza n'amugamba, taata gy'oli guma era tovaayo ku lw'ensonga zino. Bw'oba ovuddeyo mu hiding place, vaayo
ng'olina ebirala ebikuleese naye nga si nsonga yange kabbabi kubanga okyalina emirimu mingi egy'okkola. Era yamukubiriza n'amugamba nti ajja kuba bulungi naye agume kasita ebibadde byapiringa kasita bimaze okubeera exposed. N'olwekyo gavumenti ya Mwami Museveni ne mutabani we Muhoozi egenda yeeyambula mpola mpola. Nalabyeko abantu ab'enjawulo nga beekalakaasa mu mawanga ag'ebweru nga bagamba nti omwami ono ayitirizza okulinnyirira eddembe ly'obuntu nga batta abantu, ng'abantu kwegamba babayisa mu ngeri etaliimu ka buntu. Okitegeera ekintu ekyo. So gye binaggweera tujja kulaba naye katusabe Katonda yekka y'abatutaasa. Kati kambawe vidiyo muwulire Babby Kyagulanyi bye yayiseemu mu mbeera nga bwe yabadde ekiro ng'abazigu bamulumbye ne bamenya ewuwe ne babbaamu ebintu eby'enjawulo. Bano abazigu si balala wabula ba bitongole sikyabiyita na bekuumaddembe kubanga tebikyakuuma ddembe wabula byonoona eddembe. Okitegeera ekintu ekyo. So embeera bwetyo bweri. Subscribing, commenting, liking or sharing. Big up. These people were drunk and they were very provocative. One of them asked me, Munyankole, how I could end up marrying a traitor of Uganda as if I'd never saw Munyankole to marry. Yesterday, the group that came to raid our home was a different group. They were so many, heavily armed, drunk, and they looked the same and spoke one language. They broke into the gate, the lower gate. Our askari was in a different corner, so he saw them and he called me. Our askari saw them and called me. I had already gone to bed. I was just preparing to read like one page of my book and sleep. The askari called me and said, "These men are many and they are coming in this time." So in the moment I got out of the bed, switched off the bed light, then tried to walk out of the bedroom and lock it, looking for a place to hide, but then I realized that wasn't the wise thing to do. I opened the bedroom again, went in, opened the balcony room to make a video of at least some evidence of these people were coming in. I just shot a small snippet thing because already they had ladders and they were climbing to our veranda. So when I shot that, I locked the veranda door again, went in, sent the video to our son Solomon, and I asked him to let people know that we were under attack. Then I called our other son, who is also my brother-in-law, Dax, and I told him, it's finished. These people are coming in definitely. So I walked out of the room, locked the door, and then went down the stairs. When I reached the stairs and looked in the window, there was this big group of men. Every window had like 10 men in it. And they said, "Open the door." They said it in Munyankole. I replied in Munyankole, I said I was not going to open. So I passed the stairs, went to the general bathroom, locked the door and called our neighbor, one of our neighbors. And I said, "We have a problem here, let everybody know." Then I came out of the room. When I came out of the room, they were already coming into the sitting room. They had finished breaking everything. There were so many, very many. They went to all directions of the house. Ceiling, rooms, kitchen, outside in the compound, on the verandas, my bedroom, kids' bedrooms, bathrooms, everywhere. They were everywhere. They were very many. In that moment, they did not allow me to follow anybody where they were. One of them told me to give them my phone. He came and sat behind me, told me, "Give me your phone." I gave it to him from this angle.